Enkya leero obwedda buliwo okubeera eso ku luguudo lw'Entebbe ng'amaaso nga yunifoomu z'abasirikale b'ebyokwerinda z'olabako. Road blocker obwedda be baana baliwo nga zino zibadde ziteekeddwa mu nkulungoyi wa Zana, ekisubi, ekitubulu wamu n'Entebbe. Efe twakibuuse tukozesa mobile money platforms kakati tuli ku mission ya kunoonya mukulembeze waffe. Omukulembeze awambiddwa, omukulembeze asibiddwa, tetumanyi waali. Twagala ekintu kimu buyinza. Kulodi bloka ya chitubulu ate yo chibadde chika. Kuwewe dabaza kumpe buli motoka na buli chintuwe chibadde mu. Kulodi bloka ni wabaduwa wagizba nupu wabakuwa atidua. Nga kubano kubadde kone meya weka sangati. Tone sempe bwanabalala. Sabwandiswa nupu nga nayalu baddemu bwagani doko yongere ku kisaawe ero nalabiddwa ko nga kuba amasimu ago kumukumu bwana oluvannyuma ababaka bannupu nga kulembeddwa mu mbaka w'ennaka wa East Ronaldi Nsubuga bali mwezo batadde akakanga baagala polisi ebabuulira omuntu waabwe gyatwaliddwa babadde nabo nnyonyi be batugambye baana bafunye okweralikira katugende pake magere omukulu bali mwezo magere tugenda magere naye tetumanyi wolo natumweralikira nene nyonti tetumanyi mukulembeze waffe bena biraga akatengo rijime aba tetsuwa kutambula irabo balaba batugame tusogete sigara wano tulinde orders from above babuza above yani tebatibagala tulinda above yani nakataite kasaze kubolo bannamaje ne bazinga ko bannamawulire wamune byabwe nga bamuku bannamawulire bayisiddwa mu ensamba gere ne watwaliwa ne ku polisi y'Entebbe nga nabamu bayika musayi abasirikale baba de road je tulinga bagamba bagenda kusangula buli kimu kyonna kyonna kye tulina mu kamera zaffe ne tubagamba atero ate tunabako kye tukozede tunababikwata ng'abamawulire buli omu gy'akolera okulanga tukavalinga entambula ya Kyagulanyi okuva ku airport wabula ab'ebyokwerinda babadde bakambwe nnyo emmotoka ya UPDF gy'evudde nejja netukwata ffenna Kirindi ne tugamba ebintu byaffe nasooka babikwata ne batuggyako amasimu naye nga tulina ebiwandiiko ebitwogerako nti tuli b'amawulire kino kidde eri abatwala kampani zaffe oba n'abatwala ebyokwerinda bannange journalism is not a crime tusaba naffe ng'abamawulire batuwa eddembe lyaffe tukole ebintu byaffe mu mateeka bwe tubanga bapolisi tusobodde okuwa ebitwogerako lwaki ogenda ahead n'okuba owamawulire atakuvumye atakukubye mutusula mba spies nga tuli mu kukola ku bano okubaddeko munnamawulire waffe wa Delta TV owa Kingdom TV Center mu Moses Joseph bali ku ddembe wa CBS Kitone Julius owa NBS John Cliff Wamala wa NTV wamu n'abalala waliwo enamba ya drone namba UBL 5 5T ebadde ekunganya abo bonna bagandi ogenda mu kisaawe Entebbe wamu ne bannamawulire babatutte tetumanyi babatutte wetogerira nga iyo mubaka wa Busiro South akyakumirwa mu kaduguru ka polisi Entebbe ng'aliwa mu n'abawagizi ba nupu abawerako. Enkya ya leero obwedda buliwo okubeera eso ku luguudo lw'Entebbe ng'amaaso nga yunifoomu z'abasirikale b'ebyokwerinda z'olabako. Road blocker obwedda be baana baliwo nga zino zibadde ziteekeddwa mu nkulungoyi wa Zana, ekisubi, ekitubulu wamu n'Entebbe. Efe twakibuuse tukozesa mobile money platforms kakati tuli ku mission ya kunoonya mukulembeze waffe. Omukulembeze awambiddwa, omukulembeze asibiddwa, tetumanyi waali. Twagala ekintu kimu buyinza. Kulodi bloka ya chitubulu ate yo chibadde chika. Kuwewe dabaza kumpe buli motoka na buli chintuwe chibadde mu. Kulodi bloka ni wabaduwa wagizba nupu wabakuwa atidua. Nga kubano kubadde kone meya weka sangati. Tone sempe bwanabalala. Kwakyagulanyi
waka yine tata ganyiza kwa nani nyokola tena nokudaya te Kampala nyokola mchikonsumansi sabwandi swanupo ngana yalubadde mu bwagani doko yongereye ku kisawe erone labiddwa ko ngakuba masimu ago kumukumu bwana oluvanyuma babaka banupo ngakulembeddwa mu mbaka wennaka wa Eastern Ronaldin subugabali mwezo batadde akakanga bagala polisi ebabulira omuntu wabwe gyatwaliddwa baba denabo nyonyi be batugambye bana bafuna okwera likira katugende pake magere omukulu bali mwezo magere tugenda genda magere na yete tumanyi wolo natumwera likunene nyonte tetumanyi mukulembezi wa fuka bena biraga akatengo regime aba tetsuwa kutambula era obalaba batugambye tusoke tusigale wano tulinde orders from above babuza above yani tebatutibagala tulinde above yani nakatai tekasaze kubolo bannamaje ne bazinga ko bannamawulire wamune byabwe ngabamu ku bannamawulire bayisiddwa mu ensamba gere ne watwaliwa ne ku polisi entebe nga nabamu bayika musayi abasirikale baba de root je tulinga bagamba bagenda kusangula buli kimu kyonna kyonna kye tulina mu kamera zaffe ne tubagamba terwa kye tunabako kye tukozede tunababikwata ngaba mawule bulomuja akolera okulanga tukavalinga entambula ya Kyagulanyi kuva ku airport obula ababe okwerinda babadde bakambwe nnyo emotoka ya UPDF jevudde ne Janet kwata pena kirindi ne tugamba ebintu bya finance okababikwata ne batujja kama simu ne nga twine ebiwandiiko ebitwogera konti tuli ba mawulire kino kidde eri abatwala kampani zaffe bana abatwala ebyokwerinda banange mid journalism is not a crime tusaba naffe nga ba mawulire batuwedde embe lyaffe tukole ebintu byaffe mateeka bwe tubanga wa polisi tusobodde okuwa ebitwogerako lwaki ogenda ahead n'okuba wa mawulire atakuvumye atakukubye mutusulamba spies nga tuli mu kukola ku bano okubaddeko munnamawulire waffe wa Delta TV owa Kingdom TV Center mu Moses Joseph bali kudembe wa CBS Kitone Julius owa NBS John Cliff Wamala wa NTV wamuna abalala waliwo enamba ya drone namba UBL 5 5T ebadde ekunganya abo bonna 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 bagandoge namukisawe entebe wamune bannamawulire baba tutte etumanje baba tutte wetogerira nga yomu bakwa busiro south acha kumirwa mukadoguka police entebe ngaliwa munabo agizibanno papa welako